Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mujewele koje mkwasa ganya urambu gambachi ama nyanze waso Emmanuel. Muli mutia, mwasuze mutia, mwebale akadeke mutua. Malamsi zako, ni matumirako mwenaje musinzi lida. Familia ya Lukwago, etanu sokwela likida kubulade obuluma Elias Lukwago. Mujo kilanti Elias Lukwago ya tuwali wakudole Aga Khan in Nairobi. Nazuli wa mwabulade omanyikidua anga acute anaphylaxis. Obulade kuno. Muruganda abasinga babutapusenga alaje nengo bade munobule tembera yokubanga to sabulunji a pressure eri wansi osesema musayi nebiringe ebyo bigenda ko bwe bicho so embera generally ku mukuru ono sinonji yadena katono abafamilia ye omukuru amekidwa nga sewankambo obaba njigo muita Haji Muzigo bulijo Haji Muzigo muganda wa Lord Mayor Haji Muzigo owo mchikubo msaki omusubuzo wa manye nyo yaga meti mundange bobe dalikirivu okusinza kwa Haji Muzigo agamba nti ebimu kufite ko mutowe Elias Lukwago okulwala byandibanga etia gas no kulugunyizwa kwa isemu mu miaka 15 jukiro no bulambo bonna abomaze ali mu opposition baba denga abona ko netia gas okulugunyizibwa nebigobererako ebikolobero bifalanzako bimanye bikolebwa ku banafe abawakanya government mu gwanga wame nolecho Haji Muzigo agamba nti bena likirivu ndi obulwadde obuluma Elias Lukwago buvudde ku tia gasi buvudde ku kukubwa buvudde mu buyisibwa bubi okunyigibwa obusajja n'ebirala bivudde kubanga anafuwa agamba nti ebbanga lyamaze ne Elias tamulabangako nga era obulwadde obumuluma obuli awo aha abadde mulamu kubanga ati n'okuva mu butoowe abaddenga ayagala nnyo ebikonde era mbu Elias abaddenga boxer so omuntu boxer obulwadde tayinza kubanga abadde mulwadde kutuuka ku eyo point agamba ne yamuyita okisinga bbiri amabega nambuga mukulu wange soko jonkyalireko siri bulungi neewulira sisa bulungi n'ebirala Muzigo agamba nti okusinzira bwe yagenda okumitinga Elias ewakaawe bwamutu okona mukuma tacha sa bulungi yalowooza nti Elias mukoowu bukoowu bino byalimu era n'agamba nti munne wandibadde omulamu naye nga ye Haji Muzigo kyamubuseko okera ku machana awulira ate muganda we embeera mwali ya butasa bulungi ya kusesema musaayi isaako n'okeewulira bulungi nakatono so n'agamba nti mweralikirivu kumina didira ne wankubadde reports ezive Nairobi ziraga nti omusajja embeera gyali mu simbi nnyo kubanga bagamba nti omusajja ali mu mbeera y'okubeera awo abaali awo from nowhere abruptly n'azirika from nowhere n'agwamu amaanyi from nowhere n'aba nga takyasa bulungi ate obulwadde bwa bujagenda bukula kati yali awo bali ku saala basaba obujjanjabi buva e Nairobi bujje nga bulyoke mwana waabwe mutabani waabwe Elias Lukwago Lord Mayor asobola okudda e Kampala ng'obulamu buli kiriya nga tewali kiganye kutambula buli kimu nga kiri byoroke nga obitegeera so bwe gutyo bwe guli famire neeraliikirivu naye nga ripooti ziraga nti okujjanjabibwa ajjanjabibwa era ebintu bitambula bulungiko kubanga akasente of course aka government kabaawo abakola buli kimu bakifuna bulungi treatment byonna abalina okuba nga bifuna okuva mu office of the Lord Mayor oba ya KCCA gyakoleramu so bwe gutyo bwe guli musabira Elias Lukwago akyali Nairobi neyokwadde famire eraga nti neeraliikirivu ku lwadde obuluma omusajja waabwe kubanga bali tebakisubi atayinza okubanga mulwadde okutuuka ku kinerawo byekwasa tia gasi embeera emu n'okutulugunyizibwa okuli kuye kati bwe baboogere batyo ripoti bwe zijja nga ntuufu kitegeeza ne abaana abali okuba tia gasi ne baabubibwa tiwasubire mu 15 years okuva olwaleero nti banaabanga Elias oba kuba ate bo tia gasi abafuukidde tia gasi bwe kibanga bwe babukebe simanyi bwe baakalya mu bbanga lye baakamala nga bawakanya gavumenti.